Gwaki 2018 government yaleta omusolo gwa over the top oba OTT nga buli muna Uganda akose mikutu emikwanira wala nga Facebook, Twitter, Instagram ne YouTube kyetaagisa okusooka okuteeka ko omusolo ogwa OTT government yabadde kunganya nusu bibiri buli lunaku ke kakaga buli mwezi oba emitwalo musanvu mu 12 buli mwaka. Okweka lakasa kwaliwo mwaka ogwo nga abakaba parliament na abakozesa ennyo omutimbagano bawakanya omusolo gwa OTT nti sigwa bwenkanya. Era n'okutuusa olwaleero emisango gyabwe gikyaliyo mu kkooti eya Buganda Road. Ekitongole ekikunganya omusolo ekya URA kyali kibaze nti okusinziira ku muwendo gwa bannayuganda abakozesa emikutu egyo buli mwaka gwa byansimbi bajja kusobola okukunganya ensimbi esukka mu 2008 okugaziya kugwanika ly'eggwanga. Wabula omusolo guno abantu bazze bagwewala okuguwa nga beeyambisa tekinologiya owa VPN abadde ng'abayunga ku mirongooti egy'emitala w'amayanja ewatali OTT. Omwaka gw'ebyensimbi ogwasooka 2019-2020 URA yakunganya obuwumbi 49.5 ku buwumbi 284 ezaali zisuubirwa okuva mu OTT. Enswa bwekyusa amaaso nga neyasimye envuba otyo. Gavumenti bwe yalaba nti omusolo guno tegukola nga bwe baali basuubira, minisitule y'ebyensimbi omwaka guno yaleeta ennongoserezo ezaayisibwa paalamenti okutandika okuwoza data akozesebwa ebitundu 12 ku 10. Olwaleero omwaka gw'ebyensimbi 2021-2022 lwe gutandise n'omusolo gwa OTT lwe gukomye okukola ate ogwa data ne gutandikirawo. Kino kitegeeza nti ku data ow'olukumi omuntu gwagula nusu 12 zigenda kuba zigenda mu musolo eri gavumenti. Batunyigiriza biseera biri nga ngula data wa 10 nasobola okukola byenkola, naye kati data ow'olukumi sobola yadde okusindika message wa kasitoma wange emirundi ng'esatu. Abantu abaddukanyiza ebyamaguzi byabwe ku mutimbagano be bamu ku babadde beepena omusolo gwa OTT naye bagamba nti omusolo guno gw'ebitundu 12 ku 10 gugenda kuzingamya emirimu gyabwe egibadde gitandise okutinta. Badde balina kye batuyambye okutwaliza ewamu kubeera luli wadde osooka owalama OTT n'ogenda n'okozesa VPN, nate kati baba bajjewo VPN ne basaba ate tubongeze ku data zengaze kiba tekinkolera kuba bizinesi zange zisinga zikolerako online. Neetaagonza oweza okufuna kasitoma ng'olina peji ku Facebook, tuvetuna peji zaffe ku Facebook eza furniture nga kasoma omufunye vai online ng'olina omusindikira kuwa kagookola. Tegeeza nina okwongera mu kasente ako ate ngeri gye nfunamu emirimu gyange bakasitoma tasobola kukola ki kukitegeera ate nga nina oteekayo ebintu kuti ku intaneti okusobola okumpagira n'okunfaminga omulimu gwange ngeri gye gulina otambulamu okuntegeera. Olw'ekirwadde kya COVID-19 ekiriwo nga n'amasomero maggale abayizi ensangi zino basomera ku mutimbagano, wabula waliwo obweraliikirivu engeri kino gye kigenda okuzingamyamu emisomo kubanga bbeeyi ya data esuubirwa okulinnya olw'omusolo guno. Kati gavumenti eba tefuddeeyo ku mwana atasobola kuba katuli mu biseera nga n'emmere omuntu awa maama yakunoonya bunoonya. Kati w'ogamba omuntu nti OTT wajjewo ate n'oyongerako taxi oba toyina kyoyambi. Minisitule y'ebyensimbi yategeeza nti data agenda okugulibwa okukozesebwa eri abayizi abasoma awamu n'abali mu kisaawe ky'ebyobulamu tagenda kugibwako musolo ogw'ebitundu 12 ku 10, wabula waliwo okubuusabuusa ddala okulondobamu kuno kugenda kolebwa kutya. Carlton Scovia Nakamya, BBS Telefina. Webali nyo Carlton Scovia Nakamya. Ndozo kuwa musolo kirungi era kya magezi nyo n'okusinga mu nkulaakulana y'amawanga, naye ate mu kaseera nga kano n'okusinga nga buli muntu anoonyawo yeekwata okubaawo omusolo gwali badde bagugira guyimiriramu. Embeera eyo ketutwaleyo ku ssemazinga Africa, ebintu bingi bibadde byogerwa n'okusinga mu bagoberera omuzannyo gw'omupiira. Buli lulaba asambye obulungi n'olowooza nti yasinga okufuna ssente era yasinga okubeera omugagga. Olwaleero njagala nkutunulize ku musambi ku ssemazinga Africa, ensimbi gwe ziyitaba era bangi ku basamba omupiira nabo bamunyenyeza mutwe beebuuza butya bwabikolamu n'okuba nti akunganya ensimbi zino. Omusambi ono ye munnansi w'eggwanga erya Cameroon, Samuel Fils Eto. Mwana wa tata, mwana wa dadi, abasajja bakoze ebyafaayo
na yaka sajia kabaita Samuel Etofields kubaba kare kerinya liyako kubu wako. Okategera bulungi.